Omwogezi wa polisi ya Uganda Fred Enanga yasinzidde mu lukungana lw'abannamawulire olunaku lw'eggulo n'alya mutama nti tewali kusaba kwonna okw'okuyita mu kiro kugenda kutegekebwa wakati mu kuyita mu mwaka era bw'ekityo n'okutulisa ebiriroliro nako ne kuweerebwa. Tetugenda kukkiriza muntu yenna okutulisa ebiriroliro ku mulundi guno okusaba okuyingira omwaka omupya omujja 2022 okuteera okusikiriza abagoberezi abanje nnyo nakoku na febwe tulabye guli gutyo kwe kunoonya kuba mukubekikwata ko kunsonge eno dale yokusaba ekiro yogayoga nga tuli butoola n'omusumba Samuel Kasanka ono nga yimusumba w'ekkanisa emanyiddwa nga Center of Revival Church mu kibuga Kampala. Ono mumboze ya kafubo bwabuziddwa ku kiragira ekyayisiddwa gambye nti ekitabo ekitukuvu Bayibuli kiragira bulungi nnyo okugoberera amateeka agabakulembeze era nga ye agamba nti kino ekyateereddwawo kyakuyamba abantu. Gamba Malomi 13 olunyero soka nti tugobererenga ab'obuyinza abafuga kubanga teri bufuzi butaveri Katonda kati kye bataddewo nga abapoliisi n'ab'obuyinza bakikola ku lwa bulungi bw'abantu kubanga tukyali mu kaseera ng'endwadde weri ng'ate amateeka gagobererwa agabantu okusobola okubanga baddayo waka mangu for security purposes ate kituyamba buli we tugondera government kyataddewo nekyeteeseza kitu kiyamba for proper planning because government yefuga abantu era kiyamba abantu ku mwenteekateeka za government n'okulungi bw'abantu okusigala nga bakuumiddwa. So I believe it is important that as a church we abide by the regulations of the government na buli kyonna kye bataddewo tutambulye mu mateeka ge batuwadde okugoberera ekirungi nti bakkiriza abantu okusaba. Musumba Kasanka asabye bannayuganda okufaayo ennyo wakati mu kuyita mu kiro kino eky'okumalako omwaka nti abakkiriza basanye bakikwase Katonda kubanga wano akyusa bingi nnyo. Olunaku lwasatu mu olumu lukulu nnyo okulukwasa Katonda. Omwaka bwe guba guggwako nga tuyingira omwaka omupya eba cycle nga Katonda akobya cycle eya Gregory Kalendemu ng'ate atuyingiza mu cycle endala eya new season emyezi gyinza okufaanaganya amannya naye buli mwaka guba gwanjawulo. Kati nandizizamu abantu bonna amaanyi. Of course kati tukyasobola kusaba kwa kiro kwe twasabanga abagende Namboli, abagende Nakivubo, abagenda ku makanisa agenjawulo, abagenda basajja ba Katonda. Nti kati ekyo tukola n'amakanisa amasinga kyagenda okukola omulundi guno abasumba bangi basajja ba Katonda bangi n'abakazi ba Katonda baaniriza abakkirizo emisana okuva ku saa abamu ssatu abamu ttaano ffe waffe tugenda kuva ku saa ttaano ez'okumakya paka saa kumi n'emu ez'olweggulo nti ng'okusaba okwo kuwedde bodda yeeka teweebaka kubulirayo bwe ziwera saawa nnya ttaano kandi ku okusaba mu kiro ekyo ng'oyaniriza omwaka naye gukwase Katonda. Bayibuli egamba nti olugendo lwaffe tuluyiringisiza engeri Mukama Dawudi ono asabye bannansi okwongera okugenda okwegemesa ekirwadde kya COVID-19 kubanga kino kyakuyambako okutaasa obulamu bwabwe okuva mu katyabaga. Kubiriza okugoberera ebiragiro eby'eggwanga n'ebya gavumenti n'ebya Ministry of Health because ekyokugemebwa ekyokwegemesa kyatandika nga kyakyeyagalye but gavumenti ekiinsistinga nti abantu bagende bagemebwe ku lw'obulungi bwabwe n'okutangira endwadde. Ng'ekkanisa tuzzaamu abantu amaanyi tufollow n'okugenda okwegemesa nze ndi mugeme. I encourage people to go for the vaccination because it's chiyamba chita chikuma obulamu bwabwe n'okubatangira. But of course nga bwe tutambula nga bulaba ekibuga n'abantu abatambula mu kibuga nti tomanya mugeme n'atali mugeme but we encourage them and I would encourage people to abide by that. So mu churches zetusumba abantu bwe bayingira ekkanisa of course we talk to them tukkiriza ntujja kuba n'enkola eyamba abantu okumanya abagemeddwa n'abatagemebwa n'abatannaba kugemebwa naye okuyamba ku lw'obulungi n'obw'obuweereza okuweereza gye bali mu ngeri ennungamu. Newankubadde ng'okunyigirizibwa kubadde kw'amaanyi eri buli muntu y'omusumba Kasanka asabye bannayuganda okukozesa embeera eno ng'ekyokuyiga basobole okwetegekera nga embeera efaanaganako bw'eti singa ebeereze olwo basobole okuyita mu kusoomoozebwa nga tebakoseddwa. Abamu tomanyi baana bagenda kusoma tomanyi bw'otandika naye kiriz nga njogedde kukkiriza nga kuliawo n'okupulaninga kati kino kituyigiriza abantu okubeera ne disaster preparedness abantu okuba nebibatereka n'okukola investments nga ziri long term nga zijja kuyamba si kusomesa busomesa baana but in case anything happens omuntu aba ayina kyeyatereka. Gabwe kitawoomera matama abiri yeshira tusuubira bw'abuuziddwa ku ky'etteeka eryateereddwawo ery'okuyita mu kiro agambye nti ye kimuyisiiriza ddala bubi kubanga bino byonna abadde abyesunganga mbaga. Love we because tetugenda zina, tetugenda sanyuka, tugenda kubeerawo. Abamu tuto tujana tulumire waka naye wena singa bibadde nga luli we byabeeranga you jump you like you make fun.
Bwatyo ne Serunjo Jijamada agambye nti ekyo okuyita mu kiro wakati mu kujaguza wamu n'okusaakaanya ye takirina akubuzibu era tekirina we kimukoseza. Ekyo sirabawo mbeera yonna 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 ereetawo omuntu kunyigirizibwamu. Ya. Okujja ko singa badde nga baganye ekintu nga kiina we kiyambira omuntu awo ndaba nga kyali badde kikosa naye tekiina we kikoseza muntu. Nga bulijjo ssessolya bw'atafa atuuka ku lyengedde ate nga n'obuwangaazi bw'emmese bugiriisa ku ddiba lya kkapa nabwo ekityo buli muntu saanye okugondera amateeka n'ebiragiro wamu n'okuyingira omwaka wakati mu butebenkevu n'emirembe asobola okumalako ogwa 2022. Nduga Ashraf, Kim Josephine Mutesi, BTM TV Community Report.